Nze chendoza chino chaze nga tewali akisuubira. Kyebaite ebigwate biraze. So tewali akiyinako magezi. Nti okikolere pulaani kati tusooke wano tukole wano. Ne Uganda abadde tanayala olona. Okwerinda sibuti. Bw'abanga omukulembeze yatudde ne banne ne bagamba kino kyekisinga for the country. Tuba respecting, tuwulirize byebatugamba okukola. Tunaabe bulungi mu ngalo, tufune sanitizers, twewala akawuka. Kagenda kugwawo, tugende maaso. Kubanga tufunye kuze Ebola ne zigenda. Yes. Tufunye kolera na agenda. Sirimu wali twamunafuya. Okitegeera. So, ni kino kigenda kuvaawo. Festival erangirire date empya. Papo party erangirire date empya. Ne mega fest erangirire date empya. So, the government, ndabye mubadde ne concern with the government. Mwandi yagadde government intervening. Mu nsonga zino muleme kubeera nga temukosebwa nze nina endowooza ey'enjawulo etayawukana eyawukana n'eya beta kubanga nze ndowooza nti coronavirus aze tumulaba era gavumenti coronavirus eze mulaba era twatandika okugula obucupa ng'eraba kiringanga enkuba egenda okutonya esooka kuwaatuka eggulu ne likuba obudde ne bukyuka obudde bumala okukyuka obuto ne butandika bayita buto obuto ne butandika okukuba kati gwa ina engoye ezo ze wayozezza n'otandika okuzaanula bwoba oyina enkwe bweru n'ofumba n'oziyingiza mu nyumba nga bwe ziri oba tezinnakala n'oziyingiza nze ndowooza nti gavumenti yakoze decision naye decision gye yakoze nze ndowooza yagikoze mu bulungi bwayo naye si mu butuufu bwayo kubanga gavumenti kye yandikoze yanditugambye nti ekivulu kya festival kya week ejja ekivulu kya papo pate kyaddi kya wiiki ejja papo pate toyongerayo kivulu naawe beta yimba ku kino ekivulu toddamu kukola ki kuyimba abantu mwenna tubategeeza tuyina coronavirus direct naye tuli mitinge bw'oba essomero vaayo kubanga abaana bamasomero tebalina kye bafiirwa naye kati ekintu ng'ekivulu bwoŋŋamba kyozze ku makya n'ogamba buli kimu close nze ku lwange endowooza tuba tokulozi nze bulungi kubanga kati ffe ebyaffe obulangu bwakulozi nze ebintu ebibadde binokolebwa byakulozinze oba gavumenti ebadde ng'esuubira kana akawuka tekajja tutuukira kati the fear yereetedde okukola drastic ebadde ebalese buli business osuubiramu ebintu bibiri profit and loss lwakuba teri akola ng'asuubira ki loosi teri akola ng'ayagala loosi naye nga mu buli business its two first kaakati ekintu kyebayita nakyo calamity or natural disaster, it's beyond everyone's control. Tosa wa kublaminga government, tosa wa kublaminga China, nga Trump wa kublaminga China. Walwe bintunga, tutegeseko kubivule nkuba neto nyo na kululamu. Abantu ne watajja. Kati tubaleche ekimu ku kino tubira katonde simu n'omugamba nti banna enkuba etonye nziriza sente zange zetajje. Nze ndowooza. Kuchenkuba jo chao. Na kino kino zengena ngenda kudda. So chabada cha. Mali wachi ndikusaidia ruba. Yes. President ya sos kumetinga ba pastors. Oh yes. Na yograna bu. Yes. Mu yugana mu sectors zenja wulu. Sectors za entertainment sectors za business sectors za stegera. Ti fetu liba tege sibabi. Buchote kayo to oyina wobogera ku kongera yo. Oyina kole tipia. Esazo wetaka poste 10 yezo. Okuda mukola papa pati. Stegera. Mufuna yangi yakendedde era ndi mulosa dazo chova yabade sagana nze chembade ndoza nze chendoza mu governance kuntegera yangi ngale man waliwo walwe songa lwachi wabira o president ni wabira ba vice ni wabira ne ba chairman buli muntu ku level ye awe bo buyinzo okusala yawo ensi ku level kwali obo kusalira bo bakulembera ku level kwali lwachi abaita executive decision I don't think chabade changwe eri president okugamba anti no Uganda closing iwe. Kyabadde kizibu eri lwa nsonga ne URA nnyini eri mukuluzinga sente. Tuyina because the biggest taxpayers be bantu abakola bia. Exactly. UBL and BL and all that stuff. Sente za sales za bazikola batya. Mubachakaza. Bivuru. Yeah. Be bantu abanya bia. So it was as well. So, Chamusa Douglas, the government, because I really want, I feel for you guys. Yes. I feel the Sitege Kanga, Kobanga, Muri Million, Runana. So I feel for you. But in a ministry, does it have a treasury? This is maybe a point in time whether they need to see it. Bagabent Douglas has invested this, Luba has invested it. Never go up. How could they manage? Government here.